tanti mutima gungamba batuzanyirako naye naye emboozi najukola ku kyano yange abamanyi kyano yange musogera ne mugiraba naye mbuyazirise sogombeka video yako mbuyazirise banana yabimba mbuyazirise woka video yakaka naye kali omanyi munsimu nado banga wa mutima mubinyo wala musajja munonga iye kyemisana tumulemera ko nnyo kugama anti uyalimbo yo mubbi bana Victor Kamenyo ba mukyawa naye ekisingo obukulu nga mwenda inayo concert. So saga tubeba mutima mubi ye ba mukyawa naye mwenda inayo concert. So kibe kikulu nnyo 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 kya concert okusinga bino nenga yembu yazirise onako regulo nenze kyensaba mu kyemisingo fokasinga ko kumwenda obana abazirise obana abafudde bwana afa ino zukiranga mwenda so byonna byona byona mbikole ne ya ina concert ne bine bye yazirise bino Uganda tumanyiddwa banaye natolole mnenze Orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na comeback seed. Tokwata kulimo.